Mwebali nyo abache kumide kumukutu The Buzz UG. Mwebali nyo abache aliku mukutu chemukola chamanyi dala. Mwebali nyo kusobola kwanga mutu gobirira. Ajiro kati omusajja wafe Isima Olaxis. Isima Olaxis ebibye sibirunji bandi muzayo ekitalia. Musajja bandi muzayo nga bochimanyi bulunji ntiyabade ya kavayo. Na ye waliwo ate emisango emipya omusajja ono gye bamuguddeko era batandise okubanga bamunoonyerezaako oba kituufu y'omu ku abo abaze emisango egyo. Era abo bo badde ku social media bulungi oba badde otugoberera akatambi kalabika nga Isima yakakwatibwa ku songa za OS era yali yakatwalibwa ekitalya era akatambi ne katandika okutambula ku social media nga kalaga nti Isima ye kennyini ng'ayogera nti y'omu ku abo abakuba ddanzi ku mapeesa oba abaamuta ng'ayogera mu bigambo bye. So oluvanyuma lwaka katambi okutambula abantu bangi bavaayo ne beebuuza ebibuuzo ebyamaanyi nga beebuuza lwaki Isima bigende lwaki Isima byali ayina okujjawo danzi ku mapeesa kuba si muyimbi tali si producer nti bali mu business yemu. Wabula wenjogerera kati Abitex Promotions ero omukulu Abitex oyo promoter owamaanyi avuddeyo natwala omusango bana mugulako omusango era wali ku CID ekibuli ngabo kimanyi nti kye kitongole kya polisi ekikola kunonyereza kubuziwe misango mugwanga erya Uganda era yagenze eyo namugulako file nga gamanti ono musajja aveyo atubulire esonga lwaki yavayo nayogera mukatambi nti yatadanzi ku mapesa. So wakati wenjogerera emisango anytime bagenda kutandika kumunonyereza ko bamubuze akana nakatano aveyo ayogere lwaki bino yabyogera anyonyole bigenderwa kibi yali ayina. So yo mkulu Abitex avuddeyo nagamba ntagenda kuzikiza bobo bado tugoberera emabega kwao na kugamba nti naba familia ya Danzi ku mapesa tebali bamativu bava ine baulira binonga bigenda maso kana katambi nga katambula ku social media nabo bali banyivu nyonyo ndoza bakwataganye ne Abitex nibagamba nti no musajja alino kuvayo tumuteke mu mbuga za mateka asobola kunyonyola lwaki kino bakikola. Danzi ku mapesa mumanyi bulungi era yafira ku myaka ajali abiri mwena muvuka muto era yomukupa producer bitwali tuina mwesubi okuchusa agazanyo ka music era gwe akayimba ka Winnie Nwaji ke baita Musao yali mega tune almost ke kayimba akasambira Winnie Nwaji akaji oyo mwana Danzi ku mapesa yakakola ali producer wa manyunga wanjaulu. So wakati embere eri oyeyo ye Abitex agreement no ono musajja ali mukulya butala era tuina kubanga tumuzaayo bamunonyerezeeko balabe kituufu ekigenda mu maaso. Naye ebyo byonna nga bigenda mu maaso ye Isima Olaxis avideo na gamba nti no ebyo byonna bye twalaba mu katambi akatambi akali katambula ku social media gamba nti si ye yabyogera agamba nti waliwo abantu abagatagata akatambi ako bagezeeko kumublackmailinga bagezeeko okumulaga ekifaananyi ekibi mu bantu ebyo mu bigambo bye bwati bwayogera wabula ekituufu ndowooza kijja kumanyika. Kasa musango bagenda kuba batandika kumunonyerezaako bamubuuza ebibuuzo lwaki kiri bwe kiti era bwagamba nti waliwo abavaayo ne bagatagata katambi lwaki bo bavaayo ne bakagatagata mu kifaananyi kya Isima. Ibyo byonna ebibuuzo biri awo gwe kyoyina okola olina okubeera ku The Buzz UG tukya following story eno nga bweri tujja kuba tukutuusaako buli kimu nga bwe kitambula. Naye away from that Sheila Gashumba mumanyi omuwala yakolanga ku NTV yeye muwala wa amaanyi era y'omu ku bawala betutunuulidde abawala bato abalina ebirooto ebyenjawulo era abagezezaako ku inspiring abawala abato abakyakula. Mukimanyi bulungi nti yayawukana ne ex-boyfriend we gwe bayita Marcus God's Plan era ebintu byabwe tebyatambula bulungi nnyo era guno mwaka gwali gutandika n'atwanjulira boyfriend we omupya gwe bayita Rickman Ricky era oyo muyimbi Rickman Ricky ye yakuyimbira kayimba ebango bali wanika muyimbi wa manyi naye tali wano ali best yeyo mu Sweden bano bakikwasaganya bulungi bali in good terms era Sheila Gashumba gamba nti ye musajja ow'ebirooto bye era ekintu kitambula bulungi naye abantu era beebuuza ono abasajja ng'abakyanga ava koono addakoono katusubire nti wano anaasobola okuba ng'akikwasaganya bulungi nnyo era agamba nti essaawa yonna agenda kuba mu introducing mu ba family members be oba mu bazadde be kuba agamba nti beetegeera kati buli omu amanyi munne ensonga lwaki ayogedde ekyo agamba nti Rickman Ricky ye yamwanjulayo dda mu bazadde be ne basobola okuba nga bamutegeera nti kitufu ono ye girlfriend wa mutabani waffe era bali basanyufu okulaba ku Sheila Gashumba. Yesonga lwaki naye avuddeyo nagamba nti anytime munaku zonna ezijja mu maaso naye ajja kuba ategeka
amutwale mu bantu be aba family okuli muzeewe Frank Gashumba n'abalalawo basenga basobola kubanga balaba ku boyfriend we abantu bavudde ne bamenya abasajja balinga batano nga bagamba nti Sheila Gashumba naye ebintu bya relationship bimugendera bubi akasera kaba katono avaye n'abanjulira boyfriend wagenda kuyitawo ennaku mbale era n'olira nti kakati baseparatinze so abantu bagamba nti ayina okubanga yeetereza era abantu abasinga bamuwishingira relationship enungi basobola kubanga bakikwasaganya bulungi n'omuyimbi Rickman Ricky era tukyali ok the buzz UG gwe kyoyina okukola subscribing onyigene ukadeka notification osobola okubanga omanya esonga nga bwe zitambula nawe ayina opinion yo kyoyina okukola genda mu comment section osobola okubanga otuwa endowooza yo nga bwe kimanyi nti abantu tuyina endowooza ez'enjawulo ku bintu nga bwe tubiraba.